Ensangi zino ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo bize birabwako ng'abantu abawangalira mu bitundu bino balajanira gavumenti okuvaayo okubayambako n'emmere okusobola okubeerawo. Mu kaweefube w'okulwanyisa ekizibu kino ababaka ba Paalamenti ku kakiiko akavunaanyizibwa ku by'emmere aka Parliamentary Alliance on Food and Nutrition Security olwaleero kavuddeyo ne kategeeza nga bwe kategeka okuleeta etteeka mu Paalamenti nga liruubiriddwa okukendeeza enjala mu maka okwetooloola eggwanga. Bano bakulembeddwamu ssentebe w'akakiiko kano Milton Muwuma era nga mubaka wa Paalamenti ow'akalulu Kigulu South. Osanga ennyumba ntono nnyo, amaka matono agalina ebyagi oba etterekero ery'emmere. So we tuli kubira omulanga gavumenti yaffe okuvaayo na mumanye nnyo tugambe lino teeka ne muteeka lye tuli kuleeta ery'obwannannyini nga ba members. Tutaddemu nti buli maka galina okubanga gabeera n'ekyagi oba esitoowa y'emmere. So gavumenti tugisaba ku kino etwegatteko buvunaanyizibwa bwayo okulaba nga kibeerawo naife tulikola ogw'okugijjukiza. Ne muteeka lye tuli okukola bw'eba esitoowa eyanguye twalitambuliza wamu kubanga ebitongole nga Prime Minister's Office, Minisitule ya Health ebyenjigiriza tubadde tuli kutambula nabo nga tukole teeka eri. So tusaba tukwasize wamu ku nsonga eyo. Pushing government through having a private member bill on food and nutrition because we don't have it and we were waiting from the government side, but it forced us as through the support of our partners to come up with the private member bill that it's almost in its final stages and we'll table it before parliament seeking for leave to go and work on the bill. Onerako wadde abantu abenjawulo okuvaayo okubeegattako wakati mu nteekateeka y'etteeka lino olwo kiyambeko okulwanyisa enjala mu maka. Omulanga guno okwola abo bonna n'ebirowoozo byaffe ku tteeka lye tuli okuleeta eriwa private members nga ba private members ku nsonga y'obungi bw'emmere, tukubira omulanga bonna abalina ebirowoozo ku tteeka eryo lye tuleeta mbere nga muteekamu ebirowoozo byammwe. Tuli mu planning ey'okugenda mu ggwanga mitundu ebyenjawulo n'okusingira ddala abakulembeze b'ennono okubeera nga batulungamya babeera ne bye bateeka ebirowoozo byabwe bye bateeka mu tteeka lino tubeere nga tufuna olukusa mu Paalamenti tubeere nga tutambula. Okusinziira ku b'ekitongole kya Right to Grow bagamba ensangi zino abantu abasoba mu bukadde 10 be basula enjala ate abaana ebitundu 2/6 ku buli 10 bakonziba nga kiva ku bbula ly'emmere. Wano we basinzidde ne basaba gavumenti esseewo embeera eyambeko abalimi naddala ku bigimusa ebiyambako okukuza emmere yaabwe. Tuli ku commemorating World Food Day nga bannayuganda 10 million basula njala nga tebalina mmere. Tuli mu celebrating World Food Day nga abaana 26% obutundu 2/6 bakonziba overly stunted and because of that tibajja kubeera nga batuuka ku full potential yaabwe. Tukumemoratinga World Food Day nga tundu nkaga mubuna bw'abaana ku ssomero basiiba nga tebalina mmere. Tusaba nti gavumenti eteekewo embeera abantu balime emmere mu ngeri ekuuma obutonde. Ennaku zino tulaba ekigambo kya mazzi, enkuba bw'etonnya etonnya nnyo n'eyonoona emmere. Ate omusana bugwaka gwaka nnyo abantu nebalemwa okufuna emmere emala. Ebitundu omuli ebyommambuka omuli Karamoja wamu n'ebirala bize bitawaanyizibwa ekizibu ky'enjala. Mu ngeri y'emu Uganda yakwegatta ku nsi yonna okukuza olunaku lw'emmere ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno era ng'emikolo emikulu gyakubeera mu disitulikiti y'e Mukono.